Chadachi, amyuka senkuru wa Victoria University, wanamukampala Dr. Lawrence Muganga, Bamutadde, ono yabadde akwatiddwa bakuumaddembe ku bigambibwa nti abadde asomola ebyama bya gavumenti ya Uganda n'abiwa eggwanga eddala ery'okumuliraano. Dr. Lawrence Muganga yakwatibwa bakuumaddembe ku lwokuna olwa ssabbiiti eno ng'ab'ekitongole ekiketa ekya CMI baamuwalawala okuva mu ofiisi ewali ku yunivasite eyo mu Kampala mu ngeri eyanyamaliriza eggwanga lyonna era baamuggyawo mu mmotoka ekika kya drone n'atwalibwa n'omukuumi we. Chokolu vanyumamiuko mwongezi wa IPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu yategeeza nti Muganga ya kuatibwa kubigambibwa nti yalitalina lukusa kubeera mu Uganda na bambalanga munnansi wa Canada nti era ngamvunana n'okkettera eggwanga eddala ery'omuliraano. Amyuko mwongezi wa UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu agambye nti Dr. Muganga Bamutadde mu kiro ekikeesezza olwaleero wadde okunoonyereza ku misango gye kukyagenda mu maaso. Lawrence Muganga ayakwatiddwa ab'ebyokwerinda ku lwokuna ati jo Bamutadde ku kakalu ka poliisi naye ng'okugenda okunoonyereza ku misango egyamuguddwako okugenda mu maaso nga mwe muli omusango ogw'okwenyigira mu by'obukesi ebimenya amateeka oba gyetwanditse espionage n'okubeera wano ng'akolerawo nga talina ebisaanyizo ebimukkiriza okukolera wano gyetwanditse work permit n'okubeera nti badde abeera mu ggwanga mu ngeri emenya amateeka oba illegal stay in the country. Ebyo nga biri bityo akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba Mwennyamivu olaba baka bannakibiina kya NRM abaaka bawanduka paalamenti abava wano mu Buganda baagambye nti bafudde ettemu ly'ebijambiya mu bbendo ly'e Masaka ng'ensonga y'ebyobufuzi. Omusasi waffe Tomson Kayinja katuwa ebisingawo. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba nga yennyamidde nnyo olw'ababaka ba paalamenti aba NRM beyagambye nti bafudde ensonga y'ettemu lino ey'ebyobufuzi. Kino kyalabikidde mu babaka ba paalamenti ab'akabondo ka Buganda abali eyo mu 12 n'okusoba nga mulimu n'aba independent kyokka nga ababaka 3 bokka ng'ate ba kibiina kya National Unity Platform be bazze e Masaka ku nsonga y'ebijambiya. Ng'ababaka b'akabondo kano aba NRM tekuli n'omu yalabiseeko okuli n'abo abava mu disitulikiti y'e Lwengo awali ettemu ly'ebijambiya. Kyokka ng'ensonda zitegeezezza nti bonna balabiddwako ku paalamenti kyokka bwe okutuuka e Masaka nga tebaliiko. Eta Masaka na disitulikiti 9 era n'olumulaba n'abava mu bizanga by'essese bali wano ab'okomansimbi we bali ab'ekalungu we bali n'abaveeri buli kyotera we bali. Ekinewuunyisiza ne kinkemmensa emmeeme nti ababaka b'e Lwengo ababaka ba NRM bonna tebazze mu kitundu kino. Kimanyi wa NRM balowooza nti ebijambiya bo kibakwatako ensonga eno yabadde y'ababaka bonna ababa mu Buganda ate akabondo kaffe akababaka ava mu Buganda kalimu ababaka bonna abalina ebibiina n'abatalina ababaka b'e NRM mwekebere tayi bamulowooza nti mu ensonga eno tebakwatako oba muyinayo mu enkola eyammwe eyaffe ekisibo. Ababaka bano beekozeemu omulimu ne basonda ensimbi ezaaweza obukadde nga 2.5 zino nga baziwaddeyo mu mataaba okubagiza abafiiriddwa wamu n'okuyambako abakyayina ebisago okujjanjabibwa. Tomson Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ebyo nga biri bityo wazzeewo bunkenke mu bukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform oluvannyuma lw'abamu ku babaka b'ekibiina ekyo okuyitibwa bennyonnyoleko ku nsonga y'ab'ebijambiya biri mu bbendobendo ly'e Masaka. Pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine ng'ayita ku mikutu emigattabantu agambye kino ekitandise okukolebwa kandi bahakodyo akukwata abanene mu kibiina kyabwe okwongera okubatiisatiisa obutayogera ku nsonga eziruma eggwanga. Yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba agambye tibawadde gavumenti ekole ebyayo nti naye nabo tebatudde ng'oludda oluvuganya gavumenti balina okunoonyereza kwe batandise okw'enjawulo bazuulire ddala omutemu atta abantu b'e Masaka. Mpuuga agambye nti ebyobufuzi mu nsonga y'ettemu nga lino bigenda kwonoona okunoonyereza okutuufu. Tulabula gavumenti okwewala okukozesa embeera eno eya kizikiza kiyamba mu mizi okubaako ebyobufuzi oba bannabyabufuzi beeyiikiriza ng'eremeddwa okukola omulimu ogwayo nga gwe gulina okukolebwa.
ensonga eno tugitwala nga nene nnyo kubanga bannayuganda nga battiddwa abalina okunoonyereza abatemu ne basalawo nti bo bajja kufunayo ekkubo eryangu ery'okubaako abantu be bayiikiriza tugyetegereza era kino kitutwala nga kitono kubanga bano babaka ba kibiina kyange bavubuka bato omuntu yenna okuvaayo buvi n'amala gateekawo ekigambo njagala kulabula bonna nti tuli mu kwetegereza tugoberera kasibenti bajja kwejjusa ebigambo bino kugezaako kunoonya ansa z'amangu yaliko omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF Jeno Mugisha Muntu Oyera agambye nti kyekubiira bw'atave mu nsonga ine y'ettemu eri ye Masaka eggwanga lijja kugwa mu buzibu era awadde abanoonyereza ku ttemu lino obutakozesa gavumenti okukozesa obulimba kale twagala wabeewo okunoonyereza okufuna ebizibu gye biva ebivuddemu abantu okufa e Masaka era tetwandifuddeyo bweba nga balina ensonga ereeta okubuuza omuntu yenna ali mu ggwanga oba abeere mu opposition oba abeere mu gavumenti naye poliisi eteekwa okwewala okulaba nti tekozesebwa ate wano abali mu gavumenti okunyigiriza abantu ababeera mu opposition ekyo bakikola emirundi emingi n'olwekyo kituleetera obutaba na bwesige mu ebyo bye bakola ne bwe biba nga birimu ekituufu oba nga bikyamu ye problemu credibility gavumenti eno gyerina olunaku lw'eggulo Jeno Kahindo Tafile minisita w'ensonga z'omunda yategeezezza nti ettemu eriri e Masaka lyerimbiseemu ebyobufuzi mu ebiri mulimu ensonga nyingi mulimu abadaba b'obufuzi mulimu abatemu mulimu ki naye nze mpisa abana b'obufuzi bw'otajja kukola naffe tujja kumanya nti oyo lwaki yeekweka ye tebimukwatako abantu be bamulonda ye lwaki buno talimbu tagala kwegata kuffe ali kuki bannamasaka bali mu kutya njagala kutegeeza bannamasaka ffe nga gavumenti tugenda kukola kyona kyona ekisoboka okuzza obutebenkevu e Masaka okuzza embeera mu nteeko naye n'abannamasaka benyini bateeka okukolagana naffe tulabe tutumalawo embeera eno siraba omuntu omunnabyabufuzi alowooza nti agenda abantu bagenda kumwagala lwakubanga atemula abantu tuwale oyinza okutemula abantu n'ogamba nti abantu bagenda kunjagala lwakubanga batemu babatiisatiisa manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebangu kimenya mateeka poliisi okumulaga kwata mubaka wa paalamenti singa bemwetaaze nga munamateeka muwadanku nnyingi bwannyonnyola balina okuwandiika ebbaluwa eziyita ababaka abo nga bayita mbitongole mwe bakolera gamba nga paalamenti eba ekulemberwa ofiisi ya sipiika naye kya bugunjufu bw'oba osamoninga omubaka one okumuwandiikira ekyokubiri okumusaavinga ng'oyitira mu paalamenti ekyokusatu kyandibadde kya bugunjufu atuma okumuwa obudde obumala okweteekateeka kisuubirwa nti poliisi ubira okuteekamu ensonga ez'enjawulo zerowooza nti omubaka alina okwanukula bwe kiba ng'ekigendererwa kyakwanukula abasuubuzi b'omu Kampala abeegattira mu kibiina ki Kampala City Traders Association Kasita basitudde butenkundi olw'omusolo omujja gavumenti gwe yateeka ku ngoye ogubwogeza obwama omusolo guno ogwagunjibwawo mu mwaka gw'ebyensimbi guno nga gavumenti eguwooza mu kiro ku buli ngoye naye abasuubuzi bagamba nti okusinga gukosezza nnyo abasuubula engoye ezajjoola era wiiki eno abasuubuzi baateekawo akeediimo nga baagala gavumenti emirize omusolo ogwo oluvannyuma lw'okwogerezeganya minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi Harriet Ntambazi yabakakasa nti ensonga zaabwe zikolwako era omusolo baguggyeewo oluvannyuma lw'okukkaanya obulungi ne minisitule y'ebyensimbi n'ekitongole ekiwooza ekya Uganda Revenue Authority kyokka abasuubuzi bagamba nti kibabuuseeko nnyo ate bwe bagenze okuggyayo emmaali yaabwe mu URA abakulu ne bakabatema nti ebyokuggyayo omusolo bo tebabimanyi Nze Sulaimani Matovu batusuubiza ebbaluwa tennaba kufuluma tufuluma era abaana abaabi bonna baseeyongayoolwensikiryaweezikiroimtkirisisanga kiukamba minisi batugaanaokumaluta alikiwanaokwisi ndi nkenkokuli kubukya waggwe ekika ekyongeolwensi bobeeyo teefuluulwa kyompalyaongoyo Mayaka agenze nsubuka Habert Masanda nga nze mwogezi w'ekibiina kya United Atlaya Traders Association wenjogerera essaawa ya kaakati omuntu yenna ayingira mu bondi okgenda okiryalinga ebintu kirowezirisisi mutekyukanga batugamba minisita alina okumala okuyisa ekiwandiiko tuli ku bunkenko bw'ekika ekyawaggu n'olw'ensonga eyo
bobete safe tururu ya yogete mpari ya menti chagina kuwa yeshu wa ndiko usingata shiwa yu abantu ya tegefo kundayo mumbera jibaba demu yugwe karakasa wabula minister ntambazi ya zemo kukakasanti nsunga zawe zigonjo dua nwa kubazi bade zitambu demu kasobo aluwe bade tenava mpainanzo kugena mwara bade andisonu friday I think it will go on Monday Tuesday siko la mfinansi nandi bade kugama nti ye katujituare na ye finance yesterday tubade nabo ne batu kakasanti vama zoji waandika kativage energy tuwalira URA because it is supposed to gena mwara ukubate gini Omuteri wa timu ya gwangi yompira ogwebigero ogwabakazi ya Crested Cranes Juliet na Lukenge mbutongole yegese ku club ya Apollon Ladies eguchangira mulije abinywera mu nsi ya Cyprus bwayanjuli dwa ili abawagizi aba club weyo na Lukenge aweredwe endagaano ya myaka ebiri ngavudde mu club ya Kawempe Muslim Ladies ja badde okumala ekiseera era ngabawangulidde ebikopo ebiwerako nga club nesomera okutwalira awamu Juliet na Lukenge ajukirwa nnyo okulembera mu timu y'egwangi y'abazannyi abatasusa myaka 17 yawangula empaka za COSAFA Under 17 Championship mu 2019 era yasinga okuteeba goole nyingi zaali 18 mu mwaka ogwo era ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kyamulondanga yasinga abakazi bonna okukyanga endiba mu mpaka za FUFA Awards Club ya Apollon Ladies Jagenzemu ye kyasinze okwangula liigi ya binywere y'abakazi emirundi emingi yakawangula ebikopo 10 mu ggwanga lya Cyprus. Ono teyayitiddwa ku ttiimu z'eggwanga ebbiri okuli eya Crested Cranes n'eyabazannyi abatasussa myaka 20 ezigenda okwetekera empaka ez'enjawulo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Emundu ezembu toku seka munse ya Afghanistan waliwa basajja batatabiduduma abasitudde olutalo nga bagamba nti bajja kufugibwa government ya Batalebani abawambye obuyinza okekeze nyago kuli musaza Panjshir elidi mu kiwonvu ekisangibwa mu bukiikakkono bw'ekibuga ekikulu Kabul ng'ekitundu kino kyekyokka ekyalima Batalebani okuwamba abasajja be abasinga bangumya mutwe beegattiddwako abajaasa batonotono abadde mu jjiri ya gavumenti ennanule olwo ne zidde okunywa Government ya Batalebani yungu deje ligende libatabale era jebukere denge mundu ekekera butadiriza Batalebani baso senebe wana antipaba kubye ne baduka na yomu kulembeze wabwe Amrullah Saleh binabi wakanyiza Ekitundu kino eche Panjshir chebulungu duo busozi kunjui zona chirimu abantu abali wakati w'emitwalo 15 na 20 gomu kulembeze wabwe wanono era musajja kalintalo ayitibwa Ahmad Masud Musajja mukulu ekigambibwa nti okuviira ddala ku bajjajjaabe bali basajja balwanyi era kitaawe yalwanyisa nnyo amagye ga Soviet Union agazinda Afghanistan mu gihe 8 n'akuba n'abatalabani mu gihe 9. Ye Amrullah Saleh abaduumira agambye nti newankubadde abatalabani babalumbye naye luno olutalo si lwa amannyo wenu nti baakulwana okutuuka ku asembayo naye ng'amatwale gaabwe tegajja kumala gagenda gatyo. Abatalabani batandise dde okwegazaanya oluvannyuma lwa Amerika okubaviira era bali mu keeterekero ka kulangirira gavumenti empya naye ekitundu kye Panjshir kirabise okwabeerera ekizibu okufuga banaffe yagessaawa zino kangamalize mbufunze Kyaddaaki amyuka ssenkulu wa Victoria University Dr. Lawrence Mugangi yakwatiddwa Bamutadde mu kiro ekikeesezza olwaleero ng'ono Bamutaddeko ogw'okukettera eggwanga erimu ng'asomola ebyama bya gavumenti ya Uganda. Wazze w'obunkenke mu bukulembeze bwa NUP oluvannyuma lw'abamu ku babaka b'ekibiina eky'okuyitibwa bennyonnyoleko ku nsonga y'ettemu ery'abebijambiya eriri mu bbendobendo ery'e Masaka. Abasuubuzi b'omu Kampala abeegattira mu kibiina kasiita basitudde butenkundi olw'omusolo omuggya gavumenti gwe yateeka ku ngoye ogubogeza obwama gavumenti yabadde basuubiza nti gujjiddwawo naye abasuubuzi bagamba bwe bagenze ate mu kitongole ekiwoozo ekya URA ne baddamu okugubasaba. Emmundu ezemu buto okusekebbuka mu nsi ya Afghanistan waliwo abasajja batatabiduduma abasitudde olutalo nga bagamba tebajja kufugibwa gavumenti ya Batalebani abawambye obuyinza. Ge mawulire nkyaleero agunde masomoji.
Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basapama.